Akachiko kobwenkanya katandise okuwulira ensonga z'abafumbo abakaanira amayumba mu kisenyi. Because it is a future investment. Omuliro gukutte essomero ne gusanyawo byabukadde. Kiteeberezebwa guvudde ku masannyalaze. Ng'abali muli mu kiraso mubadde omuliro nga tebakyasobola kusala kuddawa. RDC alagidde ssentebe yeeyanjule mu woofiisi ye. Ebintu bya gavumenti ebisangiddwa mu ssomero lye bimuzaalidde leenya. Sitampa osangako ya government school ate essomero lya private. Lindirira mugataliikonfuufu.